Omudumizi weje eriyokutaka omudumizi weje eriya UPDF eriyokutaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba asabye President Museveni okusonyo eyali Inspector General of Police Kale Kayihura mujukira bulungi mwaka gwali gwa 2018 Kale Kayihura yatwalibwa mu koti masho era ejimu ku misango gye bamuvunana mwe mwali okulemererwa okuprotectinga ebikozesebwa mu majje mu lutalo no kurepatriatinga bannansi b'eggwanga erya Rwanda abawangalira mu ggwanga erya Uganda okulemerera okuprotectinga ebikozesebwa mu lutalo ebikozesebwa ebyamajje mu lutalo no kurepatriatinga bannansi b'e Rwanda abawangalira mu ggwanga erya Uganda gyegimu ku misango gye bamuvunana wali mu koti masho. Wabula Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba asabye President Museveni amusonyiwe. Ensonga lwaki asabye President Museveni okumusonyiwa agamba nti Kale Kayihura yomu kubasajja abamu inspiringa abamu sikiriza okukolera eggwanga lye erya Uganda n'omutima gumu. Agamba nti yomu kwabo abasajja abamu sikiriza era abakolera eggwanga lyabwe abasavinga eggwanga lyabwe n'omutima gumu era yesonga lwaki asabye President Museveni okumusonyiwa. Agambye abamu kubasajja abamu inspiringa abamu sikiriza okukolera eggwanga erya Uganda mu mali abasajja nga Kale Kayihura, James Kazin Nenobo Mayombo mubajukira James Kazini mugenzi Nenobo Mayombo mugenzi iraga matibe bamukubasajja abamusikiriza ne bamutekamu obwagazi okukolera eggwanga lye obo kusavinga eggwanga lye erya Uganda n'omutima gumu era yesonga lwaki asabye President Museveni okumusonyiwa. Mujukira bulungi mu campaign ezaka luwaka kagwa President Museveni ekisoro abantu b'ekisoro bamusaba okusonyiwa Kale Kayihura. President Museveni bwe yagenda ekisoro okusaba kalulu abantu beyo bamusaba nti asonyiwe Kale Kayihura omwana waabwe era bagenda kuba bamuwa kalulu ne President Museveni yabasuubiza nti agenda kumusonyiwa era ne General Muhoozi Kainerugaba naye avudde n'asaba President Museveni alabe nti amusonyiwa agamba nti ono y'omu ku basajja abasavinga eggwanga erya Uganda n'omutima gumu era yesonga lwaki asabye President Museveni asobole okubanga amusonyiwa addemu atambuze emirimu gy'eggwanga. Sofa embeera y'obwete bwekyali naye President Museveni tetumanyi oba anaakikola tetumanyi oba anaasobola okuwuliriza First Son General Muhoozi Kainerugaba akole kyamusabye asonyiwe Kale Kayihura eyali Inspector General of Police. Tovako The Buzz yuji kwe tiyariko laba ntukutusa ku updates zona subscribinga onyigende kukadeka notification bobato naba kusubscribinga mwena abamazo kusubscribinga big up chemukola chamanyi dala tovako.